Molesting our children. Abaana Abaana baffe b'osomesa. abato, abaana baffe abato, mulimu muna abantu abekyaye, naye kiri unfortunately abamu bali mubayimbi. Yagamba ensi ennemye, kaŋŋende nayo, oba nsaanawo tusaanewo ffenna. Nodda ku baana abato, kyabadde kibi nnyo. Oyo omuwala yeetaaga kukwata ne head teacher mu ssomero eryo. Ate nawulirako nti nno wakyankalanyako lumu ku video. Eh, nakyankalanya video yali ku kaleero awo, ne wajja obwana akalenzi n'akawala bayimba obuyimba. Akalenzi kagamba akawala, "Nkubya amasanyalaze kona ne kweriyo." Negamba head teacher, "Tekisoboka, ekome wano." Ne abazadde bakimanyawo ku kaleero, nabagambye, "Ekoma wano, mba temulina nyimba zemwatraininze baana ziri decent kutuyimbira, bikome wano." Waliwo oluyimba nga ffe abantu abakulu tutunywa, naye nga abaana abato tetubakola ki. Kati nga Gravity alina oluyimba olugamba, "Bukyanzaalibwa siryanga ku nyama etali mugumba bukyanzaalibwa." Oluyimba olwo ffe abantu abakulu yinza okukusesa, kubanga ebirimu tubimanyi, naye si mu baana baffe kuyimba "Bukyanzaalibwa siryanga ku nyama etali mugumba." Eh? Tosobola kuwulira. Nze nsobola. Naye naye abaana. Abaana kakati tufune music ajja mu baana. Amoti alina ebintu yayimba oba wabirabako, alina ekiyimba kyayimba kirinanisitopene, "Mama pasa pasa pasa." Ah, ebiyimba by'abaana. Eh, a pass together. Kakati gwe Gloria Bugi wandigenze mu baana nga ina enyambala eri decent, kubanga abaana abamu obazaala takakunamira. Abaana baffe mu nsi ebalimu mwagagenda wansi n'ensi, tetujja bakkiriza. We shall not allow you. Ki ekiteekeddwa okukola? She must be arrested ne head teacher akwatibwe. Owa ebya Pallaso yakoze list. Eh, olwakoze list n'agamba abayimbi batume mu katalogo ye, n'abasaba buli omu amuweeyo hit song aga. Eh, Ani yayanukudde? Ah, King Saha ne bateekayo list. Ah, ah. Abawagizi be. Pallaso hit emu ezitowezaawo nnya. Pallaso Tovudde nnyo. Pallaso okubeera mu America kyamuyamba. Ayina abayimbi beyakoppa, oba yabakoppa, oba yakola kyo, oba beyayigirako, but Pallaso yadda wano nga si mwangu. Gwejjukira ennyimba zeyakuba zonna. Mpayo ennyimba za Pallaso z'omanyi eza. Mpalavu nange nkuweravu omukwano gwa, something like that, olwo lumu. "Birthday, happy birthday to you." Olwo wange wemasalako ekyomwana bwotalukuba ensi etabuka. Eh, kituufu. Okitegeera? Eh. Ate waliwo gamanya bega bakwongere. Bega bega. Bega bega. Kanajamalayo yafaananira 50 Cent. Wa? Oba mutoteyo omutwe mu ntalo z'abakulu, kyuma kigaya mayinja, ate otekeyo ebigere. Mugaati gwa butter. Ekisibye omufu ebigere. Yayogedde ku gundi ku Gloria Bugie. Kafaaki? N'agamba nti abayimbi abasinga obungi beesonyiwe egundi z'amasomero, bagende nga mu bibaala tizooka okumansulirayo. Bugie yabadde ku ssomero erimu, Nga alina gye yagenza okukolako gaji jasi nga bamuyise, naye nga engeri gy'ayambaddemu ne performance ye ku ssomero nga akunamira abaana. Uganda etuusaawo abakazi balaga ebintu. Agira bwati na omwana P2 P3. Anyway, ne babeera nga wa secondary, omwana wa S1, myaka 13, ogamba otyo mukunamira, omulaga buli kimu ky'oyina, omulaga bwakata buli kimu, eh, ogera bugizi bwoti n'omuwenjulya n'ogamba nti Mu raba. mwaka gw'enkumi bbiri baani abaaliwo? 2000. Eh, Nze nga naliwo ku 2000. Ah, nga bakola ebintu ebyo like Bogi, sijuwa. Ah, ah, Nicole. Ah, anti yes, naye ate ekyo kyo tuli ku mulembe gwa digital. Kati tusuubire ki ekiddako mu Ate maaso awo? Kati no. Kubanga ndaba Kubanga ennyimba za Gloria Bugie tezitunda. Ekibitunzizza nti Gloria Bugie mwali mu bantu, naawe n'okumumanya tumutegeredde ku ebyo nti mukyala yakula wa mubiri gwe, alina ebbina lye aliraga, bwajja ku stage aliraga n'oliraba mugi n'ogamba nti, "Hey, yakula bw'ati." Kati Bw'atyo. muleke agende alirage nebyalina. Nga si mu baana nanti. Anti wulira, anti Si mu baana. Wulira, obuzibu buli wano, omanye ebintu tugaana okutunuulira at the base, ku musingi. Omanyi Wulira, wulira. Olaba Tugaana okutunuulira ku musingi oba base we bitandikira, ate ne tutunuulira waggulu. Oyo yamuyita ogenda ku ssomero lye, ye kennyini gw'osooka n'otunuulira ye. Gwe tomanya, ah, no. Awo si wasobola okubeera nga akola ki? Anti ye kali ye bwatyo bwali. Bwatyo bwali. Mpafominze wangi lwaki tondeka? Ab'ebbala ne bampita, bisawe ne bampita naye nga sikusomera. Oyagala ssente. Onjagadde. You need money. Wandaba nga ndi kusomera erimu nga nyambadde bwentyo ndi bwentyo n'oŋŋamba nti eh oyagala nze amansula numpita era nzize nkulazeeko ate biki anti ekyenkugambye eh. nti osooka otandikire wano befo nga tonanenya uh, Gloria Bugie ye bwatyo bwe yakuze bwe yakula hmm. ye bwatyo era akasente akafunyemu ekyo so kati n'oyo yamuyita gwolina okusooka nodo nogamba naye eh, kweri ono hmm. yamuyita ye mutundu osooka kutunulira Bugie ekintu kyeyasobola okwolesa kubanga ole yamuyita ye kenyini yali amanyi kyali hmm. Okitegeere n'alyoka amuleeta ne tuleme kuva mu bbanga kwogera obanga gundi w'essomero eryo just balinako crash you never know naye nkugambye balina ekyabwe bebamanyi headmaster naye era ekiru e, e, what kyenjogera mm. ekyo ekintu si kirungi mm. Gloria Bugie nga bwe mumanyi nga bw'ayambala si y'omu gwe wandibadde ogamba nti otwale ku ssomero lyo naye kati era siirwe eh? mpozi nga olaba mm. waliyo ku baana b'essomero mutuufu olaba kati wano eno omwana wa senior wano nga tolina wadde n'ekimu kyokola ki kyomukweka neki buli kimu ng'akola ki ng'akimanyi gwe nebwogeza kugiragiramu nti naye nga buli kimu akola ki ng'akimanyi juzi nalaba omwana wa siniya two nga yeetunze ku musajja wa myaka ana luddawa ng'amuzaala n'okumuzaala luddawa hmm? luddawa somewhere else ng'omuwala jasi yagize n'amwetungako oba omukazi ate kati wogenda n'oyo na omuka ani yetunze ku munne ku bombi eh, omuwala kubanga eh, atya eh, omwetungako nga mwetunzeeko nga mwetunzeeko nga atya atya hmm. buli omuntu atulaba nga mwetunzeeko atya omuwala naye simanyi kino ekyo kigenda kukomawa tombuzaabuza omuwala wa senior two hmm. yetuuka atya ku musajja omukulu myaka ana Eh, amwagalako kano atya atya amwetunzeeko atya amwetunzeeko in terms of relationship please in terms of relationship okay owulidde yeah so kati onduka neŋŋamba where we heading to omwana we senior two mm. yetunze ku musajja wa myaka ana mu etaano jjukira tagenda kumufumbirwa mm. agenda kumuyisamu eggaali amulekaawo mm. amute amusuulewo oyo omwana emyaka mm. gyaliko agenda kula mm. amalirize okusoma oluusi abalala tebamaliriza mm. agenda asinkane omulenzi mm. omuwala ng'oluusi ekisajja kyamulekera ebirwadde mm. laba omuwala bwalwaza omwana w'abandi kiki ennyo what's wrong you people girls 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 abawala nze na obusungu bwa mm. hmm? Kati olowooza nga omusajja wa myaka ana mu mm. etaano mm. ng'awasizza akawala ka myaka abiri mu esatu okimanyi nti nno egyo emyaka gy'ogamba naawe ojja gituukamu ate ng'okyabikola sibikola nakubikola sibikola nakubikola no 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 ku myaka aga waaga I abolish no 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 kibi nnyo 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 nze edda nga ndaba omuntu myaka asatu yagamba ah! eh. asajja bakulu balimu obukya buziba obukya nga bwakalimu nawe oli eyo ensi ekutadde akutadde mu butaala eh, naye ngamba nti ah, omusajja mukulu toyinza kubeera ku myaka amakumi asatu nga kasampulira eh. era kubawulire musajja myaka asatu amutera muwala myaka 12 ah, musajja nga muki mukadde ekyo kibafaaki naye eh. about that story nga mm. tukyali ku Gloria Boge mm. nina omusajja gwe mmanyi mm. uh, ali myaka ataano yagenda n'akwata omwana ku mukono mm. n'amusomesa mm. ne bateeseganya mm. kubanga ewaabwe w'omuwala tebaali bulungi mm. namuwasa no kankusomese buli kimu mm. kyonna n'amusomesa Up to senior 4. Lwamala senior 4 n'agenda mu course, n'asoma obusomesa, n'amaliriza. Kati mune namugamba ne agreement, bakola agreement, bagamba bamu tebagikola ya buwandiike. Bwe namaliriza nja kukola, nja kuwasa. Era omuwala teyakola atya, teyagaana, n'akola atya, n'agamba kiriwo, kubanga nyinza okugaana okukola ki, okumufumbirwa nandoga. Kakati nabadde ndi awo bambi ng'akawala kalina kye kamisinga. Omanyi waliwo omukwano, omukwano omukwano, waliwo stage gy'owulira omisinga, okitegeera tegeera omushana, waliwo stage gy'owulira ng'omisinga. Bambi nendaba ddala nga alina kyamisinga, ate bambi akazeeyi nga kamulemerako, ng'atambula buli lwatambula bw'ati, oluusi ayagala okukuba eriiso bw'ati, naye ng'omuzeeyi bbaawe amutaddeko eriiso bw'ati, okitegeera. So kakati nendaba ddala nti alina kyamisinga oba alina kyayitamu. Kati kirumanyi nga kyamisinga kiva waani? Kiringa akumako kiswaza n'okuswa ye nga ye kimuswaza. Kyamisinga kiva waani? Kiva stage, okitegeera bulungi, stage nga awulira amisinga stage. Kati alaba omusajja gwali naye. Anti yes, nga kyamisinga kiva waani? Kiva waani? Tekiva wani, kiva ku stage. Ebigambo. Waliwo stage gyamisinga, okitegeera, waliwo stage gyakola atya, gyamisinga. Kakati omuzeeyi ne bwamuyita honey, sweet, alabira ddala ng'ali ku kitaawe yennyini. Oh my goodness. Lwaki oyo ye yagamba nti munampeerera afuta tubeere ffembi, yakkiriza lwaki? Anti wulira kyenkugamba. Tewali kati byonna obigaana. Yayagala no byonna obigaana, osigale obigaana nonoonyayo bali bwogamba nti beebo abato banno, nomugenda mubufu oba love oba just kwekwana bwekwana nemubeerezaawo. Wamu ojja kufuna bakiyambi. Egwe ajja kufuna bakiyambi. Anti baani mmwe? Wulira, ajja kufuna bakiyambi kubanga embeera gye nalaba gye yalimu yali tewomya. Kale so byebyo. So kakati anyway, mwe abasajja, gwe bw'ofuna omwana wa myaka 12 n'ogamba nti omukute ku mukono. Anti bwogamba abasajja bali babiri ku lusaniya, gwoyita abasajja bajja gamba musajja ki, muvubuka kiki? Anti kati wulira, bw'ofunanga omwana n'omulumirirwa nga mwana waabwe, ekisinga okunuma bye bisajja temulabirira, temusomesa baana balenzi. Abaliwa? Mwe abasajja mwagala kulabi kusomesa baana bawala. Ekirungi obazadde ate bokka. Aba abalenzi ekirungi obalina. Nze nja beesobolera.